Kyakanyuga ejjambiya kalabe ne kuba omuntu nga bubwe woowera munyabo engeri esavuufudde. Yesoke tugenda maaso katono nnyo, ekirango kino katukiyiseewo. Bannaffe abakyotera Film Production bategeeza mwenna mwenna Bannayuganda. Bannaffe abakyotera Film Production be bakuzanyira firimu nga Kibaate, Kawanga ne Kateesigwa. Kaakati babwadde omukisa mwenna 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 abaana b'obuwala n'ab'obulenzi abalabika okuba ni mwagala okwenyigira n'okuzuula ebitone byammwe eby'okuzannya firimu, musobola okujja mu Kyotera Film Production, ate nga ofiisi yaabwe esangwa butereevu mu kibuga Kyotera ku luguudo lw'e Bethlehem opposite Institute, oba osobola okuleka ndi okubira ku Duncan Kataala ku namba y'essimu 0752 00 62 5. Njiddamu, kubira Duncan Kataala ku namba 0752 00 62 5, omanye ebisinga okukyotera Film Production. Naawe kennyini ayagala okuba nga ozuula ekitone n'okukizuukusa ekyokuzannya firimu, bakoowodde mwenna abaana b'obulenzi n'ab'obuwala abaagala okulabika nti muzuukusa ebitone byammwe ebyokuzannya sinema, mujje babayigirize ate nammwe mube nga mukuguka mu byokuzannya sinema. Entandikwa egenda maaso ate nete, era nga Duncan Digital Studios tutandika butandisa ate nete, era nga saagala bakunyumiza bunyumireza. Buwambo Boys ekyali ntandikwa firimu egenda maaso ate nete. Kyotala Film Production tutandikiddewo mu bulambalamba, eno saagala bakunyumiriza bunyumireza. Kati eno netandika emanyikiddwa nga Kyakudduse. Kyakudduse, Duncan Kataala ye yagitendeka, ye producer waayo. Entandikwa egenda maaso ne jjajja naye kennyini kwega yasoberwa dda. Ono yasinga okukaaba mu balwadde bonna, naddala abalina abakyala. Owona anuba nnyo. Kati ng'amugakwata eddagala eryo liraba, njagala omukazi watuukira eryo, ogenda kusooka onaabe, then oveko ebisiraani. Kati wona omala okunaaba, era nga bw'olaamiriza omukazi ajja kudda. Kati wano bw'aba akomyewo, lino eddagala ly'enkwa bamuyita mutuuza. Mukazi ono ekimunobyanobya yali tatuulanga, kati kankwe mutuuza atuule oba bulijjo asitamye, bulijjo ndowooza ayimiridde buyimirizi. Kati yamugamba okamukubeko omulundi ogu taliddamu situka, aliba atudde butuuzi. Sebo n'abasajja balogera ddala abakazi, n'amuloga n'awunga n'abeera awo. Kale jajja, ekyo kiwedde, weebale, ddagala alinonye. Efirimu egenda mu maaso. Kaka tugenda okudda eno, bano abavubuka bali mu kwekyanga, bakima amazzi. Mazzi gava wala ate gagenda nnyo, gakola emirimu mingi. Kati oba temufumba mwe mumanyi, jjukire mubeera abaana awaka abalenzi, waliwo emirimu gy'abalenzi n'emirimu egy'abawala. Kati bali wano mu biboozi, muzeeyi n'avaayo. Nze nyinaziwa mwe abasajja mwenamwe. Gwe otudde ku ntebe, yabagamba entebe bagituleko nga bagikekkereza. Ono abadde sembera eri gasiya buloolo. Ono omwami tabonereza naye wa lugono, muzeeyi wa lugono. Oli abadde atudde ku kidomola yakivaako emisinde. Ndaba mutandise okunzira, mulabika mugamba mukuze nnyo. Mirimu gyonna gyange. Naye daddy, wama daddy, batulekera emirimu daddy. Twala erina sirika njogera feesi ekulinga oluyi. Jawo ekidomola. Livansi agitunuza mu kitaawe, ayagala kumuggulira mwosi, yamukuba oluyi. Muzeeyi, tube twagala kutambula muka, tube tulina twagala ogenda okunoonya. Naye nange taata wa nange ntambulemu. N'omwana omuwala ayagala kutambula. Ssebo kagege, ate mune omuntu omutumba erinnya limukwatira ddala. Omwana mukulu yali. Abaana emba mubatuuma amannya, mwegendereze. Kati kagege. Face eno eringa erina engeri gye yawumbibwawumbibwa, ate tunula nga akagega akakalukalu bwekatyo bwekatyo. Omulengera taata, taata wa kagege, ndowooza ye ye kawuuta. Kati muzeeyi yabagamba ne munnamwe mugende naye, yabakuza baagalana mu mbeera yonna, oba kutambula mugende mwenna. Bamusabye muzeeyi batambule, balina bye baagala okukima. Kati n'amuwala ne babagamba bagende naye. Kumbe omuwala alinga mbega, alabe ludda wa gye balaga, tebakolerayo ebyekiyaaye. Kati kumbe omuwala ate yagala okugenda okukola ebyekiyaaye. Njaba waayo olwasa omulengera bannange atunula ng'engege eyaddala. Omanye engege talina bigirigimba. Leka naawe yagala genda wakiribata, ayagala genda wakiribata, ayagala mulibata. Kati yabagamba bano balina okuba ni gye bagenda okuba yonna gye batambulira balwalwayo. Omuwala agenda wakiribata amaleyo essaawa emu. Kati mubajja muwayo akasene, then abaweeyo olwasa lwasa eyo nguzi. Kagege plus Ronald omusiru ogatteko kataala ikoze ebikulimbwa. Kati ali eno ayagala kugenda wakiribata. Firimu egenda maaso, yanguwa ekyo kigwe. Muwala pulaani ze olowooza tukoze tutya? Kuba kati lwe tuba tutambudde tunaamanya tutya nti bano boyi kintu kiwedde? Firimu egenda maaso. Omuwala yagambye agenda soka bayingire emmwanyi. Bwe baba bava ewaka sibayita mukubo direct. Ono abalampa baagala ffene. Katonda watu, ojja kumenyeka omugongo ofe nga tolidde ku ffene. Wannamata situka ogwa nnyo ekigwo, yagala batuulire ni waliwo omubbi. Leka gwe nkulage. Ye Ronald omusiru, muganda wa Kataala, muganda wa Kagege, mutabani wa Kawuuta, mutabani wa Kawuuta. Efirimu egenda maaso. Bano abeeno baalima mwanyi. Kaaka tuba tuli awo, eyavudde ewaabwe agenda kusinkana balenzi, labako gyayitira oba ono nankoona ali kuki? Nankoona gwe, nanko bannange, kyokka oli eno munnange ndi ku mirimu. Omanye emmwanyi zino zirina emirimu, essaawa ey'okuzaanika waliwo n'essaawa ey'okuzaanula. Sooka gye naye tugende, mbadde ngenda wakiribata naye nga womanyera ntya ono sisobola kuvaawo bannange. Era muganda nga bw'omumanyi n'omumwa gwawanvu wajja kubyogera. Baaba kiki naawe yanula emmwanyi? Badde nsaba mperekereko ono mune, tugenda wali eri adde bantumye butta mperekereko. Olaba bugenze. Ebintu si ebyokutambula ebyo si birungi, n'obudde bwagenze dda. Wadde eddakiika. Kati njagala mu dakiika 2 okumuwerekera, nga omanyi ebyabawala ebiboozi byabwe teyamugaana. Kumbi bano Muwogo wange tomwerabirayo. Efirimu egenda maaso. Bannaffe nga beeyongerayo, bannaffe nga bagenda bagenda mu balenzi beefudde mbu babatumye butto. Ze nsusuuti z'oku kyalo zigenze mu nsusu lubeeto. Kati waliwo ali eno asika waya, ayina akasimu ke kasala kalinga jirita baaba. Baana bakuno mbamanyi basabiriza, ate ffena ono kwenjagala nyinyukire ate mmale then nkikwasaganye. Nze mpulira sijja. Nagambye ogenda kuba ogyetuusaako firimu ku ssimu. Laba firimu ku ssimu yo, Kinauganda ekyomulembe. Kyatibira kyatibira. Kaakati bwe twogerera, oyo aba ne ffene omulengedde. Mbwali. Oh. Kyali kweta. Banoonyeza dda ffene n'abula. Tunoonya ffene yamulina. Okimanyi odda tunoonya ffene nga ono yamulina. Tukoze tutya? Kubanga bwe tunaamusaba era tagaba. Jangu naawe tumukange bukanzi. Anti sirika, waliwo ekideeya deeya awo. Ono nga takwata ekideeya, kati ng'asooka akyambala, ayambadde ng'enkomago. Ono ng'aleeta n'ebyayi baasi. Kino kyaggaddewo. Siri oba yalazewa mwana? Nawe ojja kunsubyayo ebintu. Kola, ojja kundetera obuzibu mwana. Kwagala kujja. Soka oggulewo oluggi, ggulawo ewaka. Kiki? Obugi bwa sibunywa nga sinaaba kubayayi. Gulawo omwana, abayayi. Tusanga tutaddeko entamu. Leeta costume, leeta costume, tujja kuteeka. Leeta ebyakabi, leeta ebyakabi. Bano bamisota ya. Kakubire, kakubire ati simugogiina. Tunulira. Semera nsanvu mu mmeka? 76. Oba babala kaki? Yola buyozi kigongoyola kimuzeyi wakusangamu. Ekyokunaaba nedda. Muzeega tayinza kujja ssaawa no, mukama atwagala. Tayagala bazu. Bali eno, olwo ng'anoga akamuli, beeswata olweswanta wali olulabye. Laba bwe batumye okugenda kunona butto, kati kumbe balumbye bakiri bata bannange. Sokoleka okunga mu kifuba. Teba teba kye. Era yekyala enyuma yakwesoga bwesozi. Sikulaba. Laba obumuli, tekalimu wadde akawoowo. Akamuli tekalimu wadde akawoowo. Kikezi. Kyokka ne baŋŋaye eddakiika 2, so nno emboozi gy'oba ofunza. Ongerako zero. Kola ky'olina okukola mu bwangu. Dakiika 2. Yamugaa, kola ky'olina okukola mu bwangu. Omakyenina, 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 omakyenina. Jangu okinone, jangu okinone, jangu okinone. Efirimu egenda maaso. Laba omukwano mu pasikalamu. Laba akamuli kamuwadde, talina mitala gyakajje akanozaawo. Olisayo naawe dakiika 2. Eddakiika 2, baaga eddakiika 2, oli azifudde 2. Omwana w'abandi n'alyoka amutwala mu bitooke eri mu musa emmanju mwe abadde Bassebo. Abadde atwala emaali. Omutwe mukola. Tunuulira. Mukiri. Giwunye. Muzeeyi yaka. Mission aborted. Mukozi wa mukama. Emaali bagiguddemu. Naye enkya. Eh? Enkya. Enkya tugendagenda mu katale munange. Ate nze njagalayo ka dress. Mujja mukyalise. Avuka mukiri kayinza. Kaakati bateesa, ndowooza enkya bagende ku katale buno obw'omubuulo. Ng'asooka amunyigayo ebbiri. Nze nagamba eraavu y'ekyalo eyangu ku 2000. Kwata. N'omuddo omunoge ogulabika ng'ebimuli bakusiima. Ozanya n'okuzanya bayi mukwano. Oli abadde eddakiika 2 azifudde 2. Ekyana abadde akiyingiza mu bitooke bya Musa. Simusooka ogende oguleka ebiberenge buno. Kati sooka ogende oddeeka n'ebiberenge, baleme gamba nti toviiridde. Sooka amuwa olwasa oba yazijje mu bigali. Yakubulyayo. Abaami bano bagabi nnyo, ate bwe bamala kweteesa bagaba bbiri bbiri. Tujja biraba enkya. Ebyo byonna tujja pira. Ne kale mukwano, naye mbadde njagala nekanikako munda. Be bamusi bakola muyina nemwanyi, ate osaba bintu. Wasamye ngenda katereka mpaka nja kuba Laba akamuli. kamnowenki. Okumanya love ebanga obusirusiru. Kati ako akamuli Mwana geze ngenda kawotoka. Kyange. Naye sebo kati ono aba ali wano Kalyama agenda owulira ekibuukula kiki kino wawe kwe Kalyama nfudde maama nnyabo mandu ennumbye ku makya ennumbye emisana nfudde woowe yasiiga yatandika emisinde ne ffene gwe yakwese teyamujjukira amagulu gaali gakufaamyeko emisinde kati Kalyama baamugoba ku lubimbi. Bino ebivubuka birina effujjo tolirabanga. Maama bimutandise. Laba ekigudde wano. Ffene bamuliisa mannyo. Ffene bamuliisa mannyo. Okawulira. Omusiru ono yenna ffene abadde agenda mwebulizaamu. Ye kiba ne ffene amuwoomu. Kiba ne ffene awooma. Ono alinga kyuma, alinga mashini. Atwala mula n'awandula ensigo. Kati nno ku bunene bwa ffene ayagala kwefuula awaako munne. Kankusokolere. Mpa naawe. Kunsokolera ompita mwana muto. Leeta. Leeta ffene. Ffene ojja mussa mu ttaka. Kati okumanya abasiru babalagavu balungi. Bamuliira wa nnyini wo w'abadde alimira. Katonda bw'atyo. Pana. Era weewaawo. Balanise owulira omukuto. Kagage kati kalinze. Tuli eno ku ffe. Era baagalayo obwenzi. Era genze mu tawuni katwalire pe. Sinkane Fred we nampe kati. Bali bagenze mu byabalenzi bo bagamba kabeegabule ffene. Tugenda maaso. Kaakati no munnange oluvannyuma kabanga keetooloola. Owulira eŋŋumba. Muzeeyi buli wakeera webali bajjajja babakuuma, webali babakuuma. Laba waakwata ettundubaali lyabadde abisse kuli n'aliggyayo. Ettundubaali lyabadde abisse kuli n'aliggyayo. Ssaawa ya kusaba bajjajja. Bajjajja. Munnange ng'atandika bakoola. Nateera. Ntuutuno olunaku olulala ate luzze. Ekyalo kyaffe kino. Kale ekyalo kibaddeko ebizibu bingi nnyo. Bwana kitugwiri. Naye bajjajja nga twagwa mu bizibu bannange. Jjajja. Era tubasaba bajjajja. Gakole. Ekintu kino amaanyi gano mube nga munywereza ddala. So bamanyi. Waleme okubaawo embeera yonna yonna erabika okuba nti jjajja waliwo enzikiza. Bannaye munyweze jjajja temuta. Ekibambo temukite ekibambo. N'akizaayo. N'azzaayo ekibambo kye. Akikuuma butiribiri. Era bw'amala okusaba bajjajja buli ku makya asaba. Wabeewo obutebenkevu ku kyalo wano. N'addamu n'akisaaniika. Muddangayo. Kaakati tuba tuli awo. Waliwo ayitawo n'entwala. Oba ava mu nnimiro. Oba ava awa. Ha? Kalyama. Ajja ayita Kalyama. Owaye mwami. Owaye oweno. Kumbe omukyala yali yanoba. Kalyama baamuwa eddagala ne bamugamba omukazi ajja kudda. Mwami. Kati yajja awulira omuntu ayita mwami. Mwami. N'essanyu ly'otalabanga. Nga tonyega. Engugu agizizza. Nzize. Engugu agizizza. Kati mbu wedda awulira ekiyongobero. Kali kumbe kirabika obwedda kyebikiro. Wali wajja. Kiki ng'osanga mbalaasi. Yaguddemu ensisi. Yaguddemu ensisi. Obwedda apoyedde wano. Kati nga muga tolinaamu kacaayi. Kati nga muga munene nawe ekikajjo. Ng'asooka amuwa akakajjo. Munnange wagenda embeera nenfuukira embeera. Mirembe gibadde tegijjanga gye ndi. Kati Luusi nsula neezinze ninga gongolo nti. Namuneere wanterekedde laba ekiri wano. Ono enjala emuli bubi. Enjala emuli bubi. Kaakano webooza essaati. Balina kubeera nga tebambadde empaka. Embeera ebali bubi. Obwavu bubali bubi. Kati bagamba naye taata ono alabika aba ne ssente. Ekibambo kye yatugamba obutakwata kalayika ssente mwazikweka. Twandikebeddeko mu kibambo bamba ekyo. Lwaki atugamba obutakikwatako? Gw'olaba otya? Wulira. Ono yagamba nti ekintu kirimu amajja. Ate okumanya mulimu bwa mitwalo oba ebiri. Ky'ova olaba yatukanga obutakikwatako. Taagala tulabe miliyoni z'alina. Ekituufu kyogera kituufu. Kati ono yawulira ebigambo bya munne byayogera nga alaba byefaananyiriza ng'ebyo byayogera. Nsigaye mulimu ssente empya n'enkadde kyekaawebuuza kuva buto nange matto weyogedde ekintu kyo nkijukiddemu kuva buto nga tukyali bato nga muzeeyi akirina ate buli kadde akiyooyoota. Efirimu egenda maaso. Oyo obulumi obwavu. Kati ono yagamba ye obwavu awulira bumutamye. Yagamba obwavu awulira bumutamye. Kati bo bagamba nti kitaabwe alabika abalimbalimba. Atutiisatiisa temukikwatangako. Atulimbye byonna byatukoze naye essaawa sijja kufa bwavu. Abaana ne beekyanga tugende tukirabe. Ne bayitawo mu bipale. Katugenda okudda eno. Kagege. Kagege. Ono awulira afa. Yabadde akyamala kukwasaganya nsonga zi. Bw'obedda munne alina ensonga z'akwasaganya. Ku mobile money. Kujja ssente ku mobile money anti tulina okugenda mu katale tufune. Kati mbu munne yagenze leeta kasente. Yagenze kajja ku ssimu. Kuba balina okugenda mu katale. Waliwo akatale k'omubuulo. Ku kyalo kyammwe kuliko mobile money. Lwaki temwategese dda ssente? Okuba mwanyi Kenya ajja kukulaba. Munkube mwanyi. Omulaba. Tugende tusange Kenya. Banze bampadde n'obudde okutonya ewaka. Negwe sibisera tusedde Tukole. Tukole. Tukole kuba kati tukyalina kalimu naawe mbeera ogiraba. Tugenda okudda eno. Olima eri ewaka. Direkiti eno. Nga tukera akawala ate. Genda. Balina emirimu mingi. Kubanga mirimu gyonna gya ku kyalo gya bupakasi. Era lukata anti ze sibimanyi. Kaakati ono alinayo pulaani olwaleero era mu kupapaapapa wano ayagala abe ng'agenda asange bane kati agenda ofubutuka mu mwanyi kati kumbe obwedde omuwala oli yamulimbye mbu bagenze kulona mobile money kufuna ssente z'akatale kumbe erina atuuyanye n'enkwawa manyi zikyuma. Ng'obwedde oliwa. Naye bannange nga towedda tovaayo nagambye mbadde nakyemaliriza ate byonna biyamba ggwe kyokka ono yanimbye mbu ogenze ku mobile money baabo. Leero kantambule munze. Yekka leero kantambule. Kati ogenda ogira ono neyekyanga tugende wamajja tugende kati kagege bamulekedde musobooza. Bwenno. Gwe sitole ekyama bya ddala bagamba mbu otya abakazi. Nolira. Tosaadde otunula omukazi mu maaso gamba olina kyosobola okwogera ggwe wadde bagambye obeeko kye weekolera. Mzee yalese Kati ewaffe waliyo ne muwogo. Bisobola na. Wulira emboozi tekwatagana tolina kyosobola kuŋŋamba. Tolimu. Ng'onoolera muwogo eka katonda wattu ono talinaawo mboozi. Efirimu egenda maaso twala tube nga tumenya dda gye biggwera. Omasena otuuka. Kyo kiriwo. Olifiti. Ndikia ono wananyumye ddene Kwayisaako. bale muganda wange yajingabira. Kakati Lwengenda mu tawuni jambala. Togamba ogenda mu tawuni. Ono baamuwa empale Nyini wankozi. mwaba agenda mu tawuni gyayambala Eno yennyini. Naye nga n'empale ennyini etunula ng'okukuuwa. Waliwo kyali eyo omwana kasebyalo kategeera. Wabula ebintu by'ennaku zino edda omuntu okwambala empale eyabisa etyo Kenyini. Okoladdemu. Ye. Kitegeeza eba ekaddiye naye kati gwe mulembe. Buka abayinamu obeeramu n'ebbiriizo zaagudde. Obeeramu n'ebbiriizo. Kati nno bano ekibatwala mu katale k'omubuulo kulya buboolo. Njala. Wabeerewo buno obuwuta bwe bakulunga obubeera ng'obupiira. Tomanyi tojjuka. Obwebbiri ofuna omukkuto gwa wiiki katuddako eri abayaaye baabano Kataala ne Musiru Ronald omusiru ne Duncan Kataala olina okubala oyinza obala obubi n'ogwa mu kibooko sooka weetegereze kati ono ogenda okwetegereza nga kibooko there is not. Taata. Kati yasooka nakweyisa taata taata oba oliwa ayagala amanye waayitabira bwe giba misinde ye amanya waakwata kati yagenda okuwulira nga muzeeyi taliiyo baasi ekyobugagga akissa wano omuyayi n'akijjayo omuyayi n'akijjayo. Yangu ateri ali nina kumanya. Tugende. Tenange ndete saati yange. Efirimu egenda maaso tunulira n'engoye bazaanula jako omukooti. Naawe. Linda kesa. Jako omukooti zinaakalira ku mubiri ngoye zinaakalira ku mubiri. Okisudde wansi akuzze. Ekisaati kyo. Nga bayingira ebitooke bagenze eggabaniro eyo abaana nga bayingira ekisaalu maama babali tugenda maaso ne sinema yanguwa afuuse yanguwa yanguwa tugende afuuse yanguwa banoonya bye bagabanira. Osuulidde omwoyo. Kati muzeeyi ali eno yagenze kulaba ku Yangu. Kalyama. Yangu naye era tujja kukwasaganya mpola mpola. Bamukwano. Naye naye abaana baana baaba balina eddalo. Gwe abaana bafuukidde ekizibu. Abaana balina eddalo. Ekyalo kyonna kyogera ku baana abo. Baana bajja bantawaanya wano. Abaana mbu abaana boono balina empisa embi z'otalabanga. In fact si mpisa mbi naye eddalu lye eribatawaanya. Ah, ne bwatuuka ewaka Abaana ne bw'ababuulirira bannaye yabakuba. Ne maama waabwe. Abaana tebalina gwe batajeemera. Bino we babyogerera abaana bayiseemu dda, baba banoonya bebagabanira. Naye bwe sente bwezira kwakasakaze. Sente mpulira kizitowa ng'obwebiri ebiri, kizitowa ng'omuli obwebiri. Jangu baasi teeka wano. Oh. Muno temuli sente. Sente mulimu muno. Kyeka mulimu sente tolaba. Sumulula naawe. Kintu kirimu sente olwawo. Temuli bintu ggwe. Mulimu. Bagenda okusumulula. Bagenda okusumulula naye ngeri okwesunga. Kyaki misigo yagambye tukaleete. Bagenda okusumulula. Pula. Gwe alingiza ajjayo. Mzee ali ku mboozi ali wa Kalyama. Gwe. Kikyobadde ki? Waliwo ekyamukuba mu ye ng'embazzi. Waliwo ekimukubye munda ng'embazzi. Mpulira waliwo ekitateredde. Waliwo ekitateredde. Muzeeyi n'atwala emisinde. Asooka yambuka eka. Kyekigudde eka. Kyekigudde eka. Waliwo ekigudde eka. Atuuka eka. Abadde wa Kalyama. Maama. Ekitundu baali bakirese. Ne batwala ekibambo. Ekibambo luwe. Efirimu egenda maaso ekibambo. Abaana bakebera tebalaba ssente. Genda okusumulula bati oli kamunguluza awulira amukutte. Ono genda okuwulira ennyindo eringa emusiiwa laba okuwonga. Laba ejjagaato. Bakisumuludde. Basumuludde ekizibu. Basumuludde tagali. Maama nnyabo. Bano baba bakyatambula ku kyalo. Bagenda okulira emiranga. Ye! Ye! Ebyakatale mbivuddeko. Ababadde bagenda mu katale. Ekyaddirira misinde. Ababadde bagenda mu katale bikyuse. Ogenda okuwulira okukaaba kw'emizimu. Ne bamanya emizimu giteereddwa. Ettabu ezze. Ettabu ezze. Muzeeyi yeebuuza kyazzaako. Abaagusiba. Abaasiba omusambwa. Baawulira miranga. Ono yakwata ku mutwe. Kyekibadde. Weeyebuuza ekituuse ku kyalo. Ani azuukusizza ka- Baamanya ekibambo kiteereddwa. Ekibambo kisumulukuse. Ogambye ki jjajja? Twawedde dda. Omusambwa kamenya. Omusambwa kamenya bagusumuludde. Jjajja omuntu agenda Katugenda kukola tutya? Kamenya. Ekituufu ekyalo kibadde kiwumuddemu okufiirwa. Omuntu Ng'abantu tebakyafa. Nga waliwo ow'oku mirembe. Naye kati we kituuse, amaziga galabika gakomyewo. Emiranga gikomyewo. Mujjukira bulungi nnyo muto wange. Ekyali kimutawaanya nno saakigamba. Kale nno. Saakimanya gye. Ono bwe yaleeta omulwadde ku mulundi guli okumujjanjaba. Jjajja teyababuulira kiki ekyali kitawaanya omwana oli. Kumbe omusambwa guli Muto wange yaguta. gwe gwalinga guleeta ebizibu, abantu okufa n'okulwala. Emyaka. Kati ono yasooka ne yeebuuza oba ddala ye muto we ekyo bulwadde omuluma ye yali yaleeta ekizibu, ko ye nti kankunyumize gye byava. Wetujja okutandika. Tubagala nnyo mwenna abawagira ebina Uganda. Akuume, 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 akuume.